Omulungi atulaba kulisa nnyo mukuumulako era nga nkwebaza okubanga okyaliko programu Ddoboozi nange Sava Karim. Leero jjukira twakyazizza abantu abaakabi aba God Given Choir bekazo mu busabadinkoni bwekazo nga bakulembeddwa omutaka omukungu Ssebo omukungu wa Ssaabasajja Zambali Bulasio Mukasa. Omanyi amannya bwe gatyo gatunyumira, galagira ddala nti omuntu muggumivu mu Buganda wano. N'olwekyo kati omanyi Zambali kweno programu yaffe mu katundu kano akasembayo. Ssebo, mulina okutuyimbiramu. Lulimu eyanjudde buli omu naayimbayo akantu ke. Ne kati tuba twagala tumanye nti bwe muyimba ne mugatta, kikyate kye tukola ki? Kiki kye tufuna ffe ng'abalabi n'abaagazi ba Ddoboozi oba ab'Eddoboozi? N'olwekyo mugenda kutuyimbirayo luyimba ki? Tujja kubawa, tugenda kutandika n'oluyimba olugamba nti oyo gwe nninda. Oyo gwe nninda. Gospel music bw'oba omuyimba oteekwa okussaawo essuubi. Abantu obalengeza eggulu nti newankubadde obulamu bw'ensi eno mu byangatenya buzibu nnyo tebakyabusobola, naye waliwo essuubi ery'okuwangula ensi eno. Kati oluyimba baluyita oyo gwe nninda. Omulungi atulaba God Given Choir oluyimba oyo gwe nninda kona. Oyo gwe nninda Yesu gwe nsinza olubone bwanirizo ajja antware jali jabera musi echira kweno muchitibwa mukusinza tuliimba nga tuli naye eye wayoye afe kulwange yetike bibi byange byange bwelibangeze Yesu jabera wamule jenye lyona Wawo divane sanyulidi ate uchiti ibwa mukusiza tuli imba nga tuli naye yeye wayoye afe kurwange yetike bibi byange byange buli wantu wona kutangala Yesu ye jubayo yakana musana gate kukwa mchitiwa mukusinza tuliimba nga tuli naye eye wayoye afe kurwange yetike bibi byange byange bwendibanduse ndi mu maso ge Yesu mwagalwa wange amanye byange
ye eye wa yo ye afeko lange ye tike bibi yange mujiti iwa ye mukusi atulaba mbadde nsaba zambali wanjisebo njagala mudemu buli omwayimbe kamukamu yeka yeka omwamwa yabayingira abasipulano musoke omanjagala abantu bano bategere omulungi atulaba ategere nti tewali bya sidi ebintu bino byonna tubikola live abasipulano mwena mutandike chorus ubaye eriwa simanyi anife twamanyire ekitiibwa aha ekitiibwa Chitiwa yeah. Mukusizo yeah. Tuliimba nga tuli na ye Eye wayo ye afe kurwange Yetike bibi Yeti kebibi koka koka kenjagara. Mpuli denga na anga ajamu. Yeti kebibi kembamu imba koka. Yeti kebibi bia. Yeti kebibi nyange. Hey, dozo uri de. Nja kuba muhizi mulungi. Uri de, uja kuimba tena. Nja kuiga. Omulungi atulaba ebajita God given choir. Ndoza muulira ebintu nga bino tubi misinga. Mushoze tubera nazo. Ogenda okulaba onataddemu kasidi oli ataddemu akalala. Ebintu nga bwe bitina byo tubiyetaaga. Lwaki tetukola show ne bagamba nti baleese ne gundi akolebwa ati. Twaleese ne God given choir ekolebwa eti. Mutuyite. Okite airanze nja kutandika ngo baita. Kitufu. Nze nja kutandika baita. Mutuimbire olulala. Kale. Duimba chi. Olwokubiri togenda kukogera kaseera nti the time is near. The time is near. Kwegamba ekiseera kiri kumpi nnyo. Mukama waffe okola ki? Okukoma wonna. Kikiise wagambye nti abantu mubateekamu essuubi. Era gospel music yenna yenna alina kuba ng'omuntu amuzzaamu essuubi. Kiki ekyafuna Kiki ekyafuna Judith Babiri ow'amaanyi? Yesu beera nange. Kuzzaamu essuubi nti newankubadde waliwo embeera etagenda bulungi. Waliwo ow'amaanyi. Beera ku saidi yange. Koona ogambye baluyitaani? The time is near. The time is near. Kona. Oh, time is near. The Lord is coming soon. The sign and time reveal that he is near. The gospel spread to people and tribe. For the witness and then the end will come. For the witness and then the end will come. Now let us go to meet with Jesus, the Lord and King of Kings. Awake and see us. And hear a trumpet sound. Hallelujah. Hosanna. We are going to meet the King. Now let us go. To meet with Jesus. The Lord and King of Kings. Awake and see us. And hear the trumpet sounds. Hallelujah. Hosanna.
King. This is the time to firmly stand in Christ, to heal and pray, to win the race with Jesus Christ. Shall we or never want, for He will be our Lord and comfort as well. For He will be our Lord and comfort as well. Oh, now let us go, go to meet with Jesus, the Prince of Jesus, the Lord and King of Kings. Oh, awake and see us, and hear the trumpet sounds. Hallelujah, Hosanna, we are going to meet the King. Oh, sing. Now let us go, go to meet with Jesus, Jesus, the Prince of Jesus, the Lord and King of Kings. Oh, awake and see us, and hear the trumpet sounds. Hallelujah, Hosanna, we are going to meet the King. Oh, time is near, the Lord is coming soon. The sign and time reveal that He's near. The gospel's preached to people and tribe, for the witness, and then the end will come. For the witness, and then the end will come. Now let us go, go to meet with Jesus, Jesus, the Prince of Jesus, the Lord and King of Kings. Oh, awake and see us, and see the trumpet sound. Hallelujah, Hosanna, we are going to be the King. Omuluja atulaba, naimwe kubireko mungalu, walu atakute microphone. Aache, suche njini. We are going to meet the King. Ako kukake njagara. Kega kunyumide. Omaize nyumiru wa nyama robozi. Ochimanyi inti, omuntu alaba programu eno. Temuli bivuga, binebida. La mulimu chivuga, chimucho kacha dokoli. Chadobozi. Na yate, omuntu wawulidanga, orujudene bintuwe bidala. Kati yate, ninache endabe. Njagara ate mba lete kunga waliwuna abakube bivuga. Gaturi hasi nze bulungi. Ate, kubanga ebintu binyumye already naye nga temuli bakubaki era owulira oluyimba lujjudde lulingeri olulimu ebivuga n'olwekyo mu nyimbira akakasembyeyo kukaako njagala ate aba bassi mweka aba alto aba tena ne bassi owa tena n'aba bassi akasembye for the witness, and then the end will come. Eh? Ogulida. Kati mudemu kaimbe nga nabali mwebali. Aba soprano. For the witness, and then the end will come. Hallelujah. Amen. Toro koke. Omuluja atulaba. Bambi, amalobo zigano, gatu nyumi denyo. God given choir, mweba denyo bambi kuimba bulungi. Omanye bintu bino, bintu bya music. Bosala okuba muyimbi, yimba. Bosala okugamba nti ngeze kusagira mu kuyimba. Biveko nga bukyali. Kubanga oja kusanga God given choir. Noloza nti. Nedda. Otandika okuloza nti banange omanyi abayimbi baffe balina obuzibu. Batuka kusti. Abo bebani abambadde abo nawe DJ. Jayo. Tekayo CD yange nawe abo bayimba biki. Omuntu yasoma music ayimba solo fuzz. Nogamba nti oyayimba biki. Bananga abayimbi tulina okurespectinga abantu abamanyi ebintu bino. Waliwo obuyimba bwe bayimba afuna ebigambo bibiri.
Ah, Bobby, Nozana mumulaba. Obanga ali mu America stage. Norwecho Waterfront Beach. Manager Chris. Twinas Transport Officer wafe Musa. Ndoza mamulabye. Sound Technician wafe Sali. Tubagala nyo kubanga. Mumu manjiru wachi program eno weri. God Given Choir. Tuweba zo kubanti musobode. Okola chimuino kola. Okufuka echo chemuli kati. Era ansaba nga nkubiriza buli muntu yenna. Afuka echo. Nga chikole redde. Simu ntu kwetu mabwetu miti ndi muyimbi. Atenga uchimanyi didala. Ntikatonda ya kuyambira yo. Akaimba kone kakwata. Ateno utaniko kumanyira aba manyo kuyimba. Norecho. Sigeza kukuba tisa tisa. Na ye mutu yambi. Mumanye. Ntimuina okufuna we mukoma. Bumula banadala bantuga bano. Nzemba respectinga nyumba idha we kubanga. Buendabo mtu wa imbo bulunji. Manya. Oyo ya sana. Okubanga akolachi. Nga webo ekitiibwa ekyo ngomu yimbi. Na ulo echo, mutu yimbi le yaka imba akalala kamu. Nebe muna imba kukatono. Obaka God Given Choir, obaka achi. Tuino limba wafuruwa jango mbele. Ringa ye anthemu ya fetuwa gara nyo. Jango mbele. Kwangoro na febizu webe viganya. Zambali. Tulu yimba. Zambali. Anjisewa. Mochintu chinecho kuyimba. Jango mbele. Jango mbele, o Yesu wange. Musimono wetambulia Gese chuse gabulio mwakoye Kusaba Yesu ope amani Kusaba chitange jangu ombele Jangwombele, o Yesu wange, musimuno, mwetambulira, ngeze chuse, gabulio makoye, kusaba Yesu, ope amani. Kusaba chitange, jangu ombele. Eh? Wa, yimba goweka. Uyimbe, chobato yimbe cho. Echi, aka yimbe, kanyumite. Aha. Na chibwa mubu kisaba. Unangole. Jangu ombele. Zambali. Omanye vitu vino vinsisa. Okutunwe omuntu nga zambali nge ddoboozi lyo nalilinga lilinge eri abantu nga ataano nga balisibye wa mwaka tu. Nolwekyo omulungi atulaba program ddoboozi nange Sava Karim nyongera okubajjukiza nti program eno yokka w'osobola okumanyira akawunvu n'akagga kubikwata ku music oba kubikwata ku ddoboozi oba kubivuga byaffe n'amaloboozi. Nolwekyo zambali kulwa God Given Choir. Yes, mbadde nsaba osibula omulungi atulaba. Kubanga wano budde bwe butusalako. Naye ne bw'otugamba tukeese. Era ddala. Okitegeera lwakuba olunaku lulungi nnyo nga bw'omanyi abantu bali mu machachi bali wa naye ffe tuli wano kubanga twagala tukole ki? Babe nga bali eyo bali eyo bw'emyoyo. Alaba bukedde tu. Program ddoboozi. Program ddoboozi. Ekisooka kya byonna tukwebaza olw'obudde bw'otuwadde. Naye byawandiikwa bigamba nti alina okutu awulira omwoyo ky'agamba ekkanisa. Ebigambo bino bye tuyimbye obuyimbi, leka bikome kukoma mu kunyumira bunyumizi naye bikolenga ensigo ennamu mu mutima gwo, bikubuulire enjiri, kubanga obudde buweddeyo. Bw'osoma ebyawandiikwa baga nti ebikolwa ebiri eyoleka ng'enkomerero enaatera okujja, mulibaamu ebisiyaga, amawanga okuttingana, abantu okwagala, ebifaanana bwe bityo, bitandise okweyoleka ekitegeeza nti obudde buweddeyo. Naye olugendo lwo oluteeseteese otya? Amazima gali mu Katonda. Ye enjiri ey'obulokozi gye nkulekera.
leka kugamba nti ndi mukatuliki olokoka n'omukatuliki olokoka n'owa anglican olokoka n'omuseventisidi olokoka ne bannaffe abapentekoote mulokoka bwe bulamu obutagwawo mu mbeera efaanana bwetyo. Aha, ndowooza owulidde omulungi atulaba, nange kantu ala omukisa guno okwebaza ennyo aba God Given Choir, nebaza nnyo omulabi waffe omulungi kubanga gwotufuula kye tuli, nebaza buli ateekateeka okulaba nga puroguraamu eno ebeerawo. Waterfront Beach siberabidde, era nange kennyini mbasiibulira wano ate nga mbajjukiza nti Facebook page yaffe ya Ddoboozi Book ogendayo n'ogamba bannange nze nnina kwaya gye mmanyi oba nnina bandi gye mmanyi eri wano bwe wati, waliwo omusomesa wa musiki, ebyafaayo bya music byonna tulina kubimanyira wano ku puroguraamu Ddoboozi nange Sava Karim. Era nkusiibulira wano nange nkwagala nnyo, era mbasaba temukyusa kalimi konna kubanga birungi bingi bikyajja puroguraamu eziddako ku bukedde tu wano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.